ne bajja basoma vate tuina okirala nsobi ndala jetugaseko nenga bula abasiramu ne bajja ku mmere mbanyi n'ensobi gye nkoze mu busiramu emikolo ey'obusiramu gyatuyigirizibwa naam tetwongera ku gitumala emikolo gino gyengenda okumenya obusiramu bwe gikiriza gwe sigenda kuonako tegulini oba okulaba ebyo Allah omukolo ogw'embaga nga tuwasi batufumbiza ndibani wafe awasa oba omuwala fe afumbirwa bwetuga nti emikolo imamu mu busiramu mirambike nga bwogenda ogitulambikira olinga atugamba nti n'enkola yagyo nayo nambike kubanga emikolo ibada bwebaya ibada era yalina ogitusomesa nga nti aulimu walau bishati mukulinga ku mbaga nga muwasa mukulinga ku mbaga mufumbiza kale ekitono ne bwe kaba kabuzi mukoke kati natuyigiriza embaga bwetambula omukolo gusooka gwa mbaga omukolo gw'okubiri aqiqa aqiqa kusalira mwana okwebaza lwa tuomwana naam omukolo gw'okusatu ogw'okuyingira ennyumba gwe mukulu mashurwa ate ffe abasinga mukulu nnyo atulaba omukolo gw'okusatu gwa kuyingira nnyumba allah tujje mu bupangisa alhamdulillah ogwo gwakusatu n'ogizimba n'ogimala tutuja ku nnyumba nga bagizimba nika ku wall plate nimalawo emyaka 15 kituufu nenyini allah n'amujjulula n'abaana ne batunda ntunde nga nenkwenta nikwo okugikuba nga egizaayo wansi eki kituufu naye gwe allah okusobozesa n'ogigusa oba oyina omwebaza omukolo ogwokuna kudumu lghaibu okomawo okwatubuzeeko ekiseera oba omaluza yafa oba yabulira bifo bya ntalo mukolo gwakuna ogwo omukolo gwakuna nyina gye sinawuliramu baby shower sebo oba n'omutunyigira wa tukopa mikope mu bibiina biri baby shower te bali mayi gwe gwokutaano tetugulina ne bridal shower naye banangi ne birthday party waliwo ne bayita olwegyo jubili abafumbo nga bakulina akabanga kebakungudde bakungulungudde naye gyonna tukopa mikope mu bayudaaya allah egyo emikolo omukolo ogwokutaano yeyidi gwa idi zombi ebbiri egyo gitumala omukolo gw'amatikira omwana wange siguulidde guleke ajja ati taata abaana mwana bamutikidde omukolo gwe tuguleke okwebaza allah ndoza mwana ono muteekateeka abeere munnaddiini omulungi kiyinza okutuyambako kukwebaza allah kukutuwa ezzadde eryo n'omwana ono mukuutira byasomye okweyisa obulungi eneeyisa ensiraamu kisiigire ensi ekifaananyi ky'omwana omusiraamu n'omukolo gwe tuyinza okuyingizaawo ogugambibwa okuba nti umaru yagukolako radiallahu anhu abaana fe abakute quran omukulayo omukolo okusikiriza ne bano nabo abalala naye sinnya ate kubanga ate abalala ayinza ogikwata nga tageti ya mukolo ogwo naye titwogedde ku nkola wadde ginaina tuyogeddeko kubanga ate yo najo bwetugenda ogikola tutabula te mitabule kituufu netukopaga siya yenna yeeri kati ng'omukolo gw'embaga nze gwe mukolo gwokka gwe nakalaba mu nsi ng'obusiraamu bugulagira naye nga 90% gutambulira mu haramu allahu akbar gwaggibwa mu nkola yagwo netugwezza mutuufu naye enkola sintufu nga bulaba omugga ebitundu 9 ku mikolo egyo emikolo 9 ku 10 ku mikolo gy'embaga gikolwa gyawukanye ku ddiini ng'omugga oguwagudde omugga bujo gutambula negukulukuta era nga gutugasa kasese juzi naye kasita guwagula neguyita eri guba tegukyatugasiza ate gutukosa bukosa tweyanza nyo imam barakallahu fiika ekibuuzo ekyokubira onagamba nti what's the easiest way to tauba amakubo amangu agakola tauba butaddamu watubu ila llahi jamian ayuha almuminun laallakum tuflihun wenenye amazambi gonna tauba kitegeeza arujuu ila llah kudda wa allah tabaraka wataala bwe kitegeeza okudda wa allah tabaraka wataala kitegeeza tosigaza neri ddayo wenna wenna era tauba ebeera jamia dhunub mazambi gonna so si lino nkyeryetaaga sinze muvubuka lino nkyalyetaaga osinziira ku kino ne kino lino nkyalyetaaga kanenenye lino galina kuba jamia gonna
kubanga tauba kitegeza arujo era lokudda eri Allah ewa Allah nsaba lo kitiba Imam al-Ghazali Imam al-Ghazali rahimahullah tugamba anti kiweta tauba naam kibanga delivery ali avuge motoka ku highway navuga kilometers inga 3 nabula najja akola U-turn ngazude ngakizude ti nabuze nabuze kiba kitegeza tagenze sasura kudamu kuvuga kuata jadala already utegende nti zino sigendaga Ne kati kiba kitegeeza ate woddamu obategedde obuzi ate n'oweta ate oddeyo eriyo obadde owulidde n'oweta okumewo n'oweta oddeyo oba otegedde nti wabuze U-turn kati Allah wange nkomyewo ewuwo nzija wuwo mbadde n'oluvuganga olugendo nzija wuwo eyo easiest way nsaba Allah w'ekitiibwa atuwe tauba nga tukyali balamu nga tukyalina wakakisa ya rabbi hafidhakallahu imam wa ra'ak ekibuzo namba 3 Ensolonga ndao tujisala ku udhuhia. Okula basika mogo. Bal ato okula ensolonga ndao yesingo kubera ennungi okusalibwa ku udhuhia. Naam. Olensonga nti bani nyama ennungi. Ebisolo bino Allah yabikola nga bina omukwano nti bina magezi. Era bimenyeka nnyo nga bikola omukwano. Kati ndao umbiri gukakalukana nnyo. Enyima nejje mifumbi ekakanyala kati obo fulusi no mwana ngeneja mno olusu era embuzi ennume enzo jirya kitufu bomalo jirya no tambula to kigwa ko esa kaseera kati bobange era yidwa te banenya mennungi etakakanyadde erokuba nti bisoro Allah biwa omukwano ngati bina magezi lesho biwa bikulu omukwano lutalo lutalo lenyini kitufu kati ennume zikosebwa nnyo mibiri jazo Era si kyangu gisanganga nsava kwenkana etali nnume kituufu kati okulaawiwa sikamogo kagaanyisa nsolo kusalwa ate kagifula nnungi tugisala kino kitegeeza imamu nti nsobola okulekawo ennume n'entwala endawo kuba yefaanana obulungi endawo nnungi nnyo endawo nnungi nnyo tuyanze imamu ekigambo arafa kitegeeza ki arafat Allah ashogera ku Qur'an عند المشعر الحرام آية جنب يتيمم فإذا أفضتم من عرفات فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام عرفات رسين لولاني مكة شوقي مكة لو مزيزو جزمو كونسين إزبي mudini ya fiyusilam ngaye bigavi watandise nabyo nti Allah ine bifo ya sukuru ya sukuru ya kubinayo ngabo ine naku za sukuru ya kuondala na abantu ya sukuru ya kubanne wabo kati mbifo Allah bya sukuru ya kubirala munsi one mizikiti bifo birungi bya bey na ye obwebbeyi bwe bifo ebyo bujja businga kati mu bifo bijja bisinga kubinne wabo kye kine kya rafa kyo tugamba alhamdulillah olusenyo olwo ekigambo arafa esaba abamanyi bakirita mu ifana nyinga bisatu okutegeza ekigambo amakulu g'ekigambo arafa amakulu agasooka ninga gabuusibwa nti nabiyullahi adamu alaihi ssalaamu bwamala okugobwayo mu jjana ne mukyala we hawa ne baweerezebwa eno ku nsi baatukira mu bifo byanjawulo okulandinga buluma ina gyeyalandinga okutonya ku dduniya kwetu ne batandika okunoonyagana basinkani basinkanira mu lusenyu arafa amakulu ne baddewo ne banyagana oluvannyuma lw'ebbanga nga bali buli omu abuze ku munne kino ky'otunnyonnyola gamu ku makulu g'ekigambo arafa okumanyagana abamu ne bagamba nti nabiyullahi ibrahimu alaihi ssalaamu malayika jibriil alaihi ssalaamu bwe yali amuyigiriza emikolo gya hijja baali mu lusenyu olwo kati nga mbeera mbuuza nti arafuta obitegedde nga Ibrahimu alayhi salaamu addamu nti araftu mu kubuuza okwo arafuta araftu ne muve erinnya lino arafa kubanga egyo nagimusomeseza mu lusenyu olwo ate amakulu agasembayo amalala agokusatu baga nti olwokuba abantu yataarafu na fiiha yawmul arafa namunyi w'omuntu akuŋŋaanirawo ku lunaku lwa arafa ne bamanyaganirawo mu umma teriyo lukuŋŋaana lukuŋŋaanya duniya eno nga yawmu arafa ensi zonna zonna zibana bagikiikiridde okuva ebuule n'ebweya babeerawo yatuuka rijalan waala kulli dhamirin yatuuka min kulli fajjin amiq okuva mu buli kanyomero kane kiba nti embeera efaanagana bw'etyo
eretse okuba nti abantu abo ababa basinkanye bamanyagana nekireetera erinnyo kubeera Arafa. Bwoba okoze ku hijja nsaba lo kitiibwa atuwe obufuzi ya Rabbi, otuuka mu hijja n'olaba bannayuganda naye bannayuganda tebulaba mu Arafa oba tubalabangako naye waze mu hijja nga badde simanyi naye waze bannayuganda naye nga muli mu wiki singezi satu zemwaka muli nga tubalabanga nekibanga ate mutuukaawo musinkana mulabagana. Okay. Imam tweyanziza sami onabuza nti kifo ki erindako Arafa. Arafa ina amakulu ga mirundi ebi eneisa satu agubamala. Okay. Eneisa ya Arafa yawulamu miteke eji eneisa ya yomu ya bantu azize mu Arafa. Eneisa ya bantu abaze mu Arafa balimu miteke satu ebiri abantu bagenze mu Arafa amateeka ga sharia gabafuga malala n'abatagenza gabafuga malala. Ekisooka abatagenze tebasiiba. Abagenze tebasiiba. Fena abatagenze olunaku lwa Arafa tugenda tusiiba ngera bulijjo bwe tuzenga tulusiiba. Abaliyo tasiiba. Okay. Era ashkala ala sahaba ridwanullahi alayhim. Kyabazitoweerera. Nga babuuza bali bangi. Talina muzindalo nabbi sallallahu alayhi wa sallam akulangirira. Kabuuza yasiibi. Oba kiki? Kwekutuma fubalu bwana la Abbas amuletera ekyombo omuli amazzi n'atuula ku nsolo waggulu nga bonna balaba bamulengere nti teyasiibye fubalu aba muganda we kubanga Abbas omwana oyo fubalu bwana la Abbas n'aleeta ekyombo nga mulimu amazzi n'akiweereza nabbi sallallahu alayhi wa sallam fatanawala minha n'atandika okunywa amazzi okuva mu kyombo ekyo naddamu nanywa naddamu nanywa nga batunula nenu natunula nenu neri bamulengeri kwa Arafa ddungu kyanukule kyasiibye. Alhamdulillah olwaki ayagenze mu hijja tasiiba yomu Arafa ate okugisiba kya bbeeyi ngeno bwe tunnyonnyolwa bamasheka batukubiriza okusiba ekireeta ekyo yagenze mu hijja yeetaaga amaanyi agakola emikolo kituufu ate okusiba onafuba yagenze muhijja yeetaaga okunywa liri ddungu lyokya ate bwe otanywa mu ddungu ojja kusiriza tuka ogwini kanebanga bo Arafa abali mu Arafa ebyokusiba tebibakwatako era nenabbi teyasiiba naye olaba nabbi tasiibye Arafa nga tusinga okwagala okusiiba kati fe abali netusiiba nze nno mbyentegedde imaamu naddala wano woosembye nti olaba tasiibye lunaku lwa Arafa kino kitegeeza nti eddiini tulina gisoma ku ye sallallahu alayhi wasallam so si kwagala kwo kuba bangi eddiini eno tujyagadde nnyo olwagala olutadde endaba yaffe n'endowooza yaffe n'entegera yaffe gwenoga nti atekirina buzibu nange nkikolera jasi nsaba allah ekitiibwa atuwa okumugoberera omubaka we sallallahu alayhi wasallam kubanga wandi badolowooza nti yandisiye mu Arafa kubanga wino byandisibye yandibadde agwa ekigoyi nabiyullah naam sallallahu alayhi wasallam. Unabuza nti waliwo ekifo ekyenjawulo omuntu mwalina okusalira uduhiya waliwo ekifo nga kyo kyanjawulo kifo ki ekyandisinze okuba ekirungi okusaliramu uduhiya omuli abeetaavu. Okay. Ebifo byonna bikkirizibwa okusaliramu uduhiya naye ennyama eno lwetuuka mu beetaavu ddala kyekikulu imamu ekiwandyogera ku kitundu tewali kati waliwo ekifo nga kyobo ensolo ina gigalamiza wano tetulina tulina nti walina kuba katunumba oba lusozi oba ku muzikiti tetulina. Okay. Wabula amateeka g'okusala gugasigalawo tule mu kibula kyesinga obulungi bwebesobodde okusoma ng'ogenda kusala kiri wajibu naye ekikulu ennyo kati waliwo bannaffe bali mu nsi z'abazungu kati wali nnyo beetaavu ngaate mu Afrika banaku baki bulangi kati Afrika nebanga yeekulembezebwako okusalira neyanga mbijuzaawo nti mbazungu yeyanga mekimutwa talabanga ku nkoko nnamu n'okulaba ng'ogisala mbalina omutima omubi ensi yonna ekwewala nti oli mutemu yennyini atawogereka kati waliwo ebintu ng'enewaffe bya bulijjo naye ng'ate eri mwana wange ekikulu ennyo ennyama eno etuke ku banaku buli lwetuka ku banaku osinga okufunamu era kyekimu n'okuba nti olaba emikolo gyaffe kuwasa kufumbiza emmere yo buli bagiya neggwawo ne batagiyiwa gwe yatuyisire osinga okufunamu empeera nebaraka n'emikisa okusinga okuba nga teyabayenjiwe kitegeeza nti njayanire nnyo okuyita abataagiyiwe okusinga abatalina bye batagyetaaga ate naffe tusinga kuyita batagyetaaga
Yanti lana bichora ganti sharro taamu taamu lualima. Chete juu imam. Emele singo kuvu mbi emele mikolo. Banyini yo, tulagala bayita mboku badugala. Kaini tuita abalaiteza fedda rokuli nyo. Tena kye dalali nyo buli kikacha mmere munsi. Bishimusha ya mutama. Niba nabanaku era tufichaba obetu ganti omukolo mu busiramu. Naam. Okugumira obulungi kuba ko nyaba nakunako. Ogwafu omusiramu. Owe kugumira. Fate ogwafu gwa bana Uganda. Kugumira nabikonge bya abantu. Ba minister baba dwali baku. Omukolo guli gwagumide. Ikuzo mukuru kwa basajja bikonge byo kama. Songo gwagumide mu busiramu. Gwe gwajudde kuba nziru ugara. Owe nsonga nti bali ba mere. Alhamdulillah. We gani lawo bajagisiba. Kitufu. Bajitwali. Ba minister nyanyi zo gisiba. Ngiya jitwala wa waka wajudde mu filizi. Niye kenye bali bajiwa buji. Natu sasi. Ne kate echo kubanti kusala insoroyo wandi badde mu kifo wali nyo abetavu. Oba wonna wo salidde sala magezi. Abetavu bantu bambi bafune haki ya. Agamanti mwebale kutuweereza mbuuza birungi ki ebiri mu nkola birungi ki byenkola mu nnaku zino eza Dhul Hajj waliwo birungi ebyenjawulo mu nnaku era ibada zezo kusoma Quran al-Karim kusiba kusala keshiro okusaddaka ibada zenyini zibadde okola zoyongera utaitwa kusala za sunna Butuga utaitwa kuza sunna tetuogede faradha kubanga zo bazimalaka je mimi mungejo tujye kwate ko nyo kusoma Qur'an kuuliza Qur'an kujagala ko kwagala basomi bayo mu byentegede imam nza baddo mugaya vunge kitufu bwenne kamba esolansa la 5 ennuma munnuma ntegeza zitali ko sunna mukasera kanonsana ne kambe kusingawo at least sunna eriko sunna nazo nerwaneko bwembamba de mugayavu mukusiba mande n'olwokuna obolya wabamba sorokwerwa nakozo nane bazisiba nyese munafu wabangati mande n'olwokune munaku zine 10 wachi kantaize ye mbande gede bitufu obote gede bunchi alhamdulillah amin ya rabbi allah akbar sabalo chiti batu we okwekamba mbyo nebitegeze din generally nebaza ntya Allah kubirungi byankoledde mu bulamu bwange. Okwebaza Allah ebirungi byakoledde Nabiyullah Sulaiman alayhi salamu surati An-Naml. Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa an a'mala salihan tarda. Nabi Sulaiman alayhi salam yamuwa Allah ebirungi bingi. Gaggo butagambi ko bufuzi wanabbi tejana kusangika gwe nabbi gwe nagaga gwe mufuzi kubangu sabama bwa kuba nabbi ngati bawde bugaga ngira naba malla watu aina ba waddu kuba nadini abalungi nga senta tezi mwe ku byanda kakati nokuba nti yali asoro kuliza buli kimu ebira ne binyonye ebira ne biuka bufuzi butagambika qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa an a'mala salihan tarda nabiyullah sulaiman alayhi salam asaba allah ti ayi allah wange nzikiriza kibaze ebyengera byompadde ebyengera ompadde bingi ebyo mu byengera byali nategeza okwebaza okumutegera allah ekyengera ekisooka ekyebbeeyi kutegera allah alhamdulillah fenu tumanyi bya mali sabala kitu ya rabbi ekyengera ekisooka kumutegera nosa ebya kugamba mu bifo byabyo biya kugana no tabi temperinga tukwatako kyekengere kitagambi kishagambika Allah ha fetu badde twegomba bagagga genga ekengere kitagambika ko allo chikuwa we kwanti omutegera finga tula bila danti ya Ismail Allah muagara goma nyi sendi za muadde kakati ono shabuza byaino kulo kwebaza alle gengera waliwo arukanu oba shurut obuka kulizo bino okujula nga webaza Allah biya kuwa kasokera dala isti'malu ni'ma bima yuhibbuhu Allah wa yarda. Ebi byola byenti Allah bikuwadde because sim Allah byayagala. Sheikh Chiti. Imuluka Allah jiyakuwa. Yabikenye ku muzikiti, yabikenge genda mu dalasa, yabikire. So si abantu bamwe imuluka yabikire ku ziroji. Kubirabo bya mwenge. Teva ku mipira. Emipira buliwe gubira navuga kilometers 2 nabagenda ku mipira byegindi. Bajitunde madirisa. Kati yu siye ya mzeyo. Siye yu. Ani avuga ntiyeke njini. Nenga watu dema disi. Bude wa aswiri.
magari biba ya lugudemu maisha hivi abatu de madisa bana ba wala bamba dobuntu echengera soka okikoze semeyo Allah byangala echimu kubira gantu webaziza Allah byengera kokula bange byengera bikobikozesa wayagala nobiranga guwa kwate kanzu no jyo mwana wo no musanga anyira musigala azanyira mu rudo ojumite ko echitufu naye singo musanga yamba de kanzu atude mu dalasa mugaje mu kanzu yange kubanga echengera cyo muwadde akikozesa mu line line yacho etufu mubyenda tukite mu ayiringa njabira bizibwa ayiringa nabi Suleiman jyo tusomedde nabi yennyini ya soka kusaba Allah muwo kumwebaza yete yatula omuku gamanti kansi nsaze magezi chinze kenyini okubaza Allah kusaba Allah rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka lati an'amta alayhi kuwanjagira Allah nti Allah wechitube chitufu nsabo mpe mbeera okwebaza olw'ebirungi byonna kati mulayi ni imamu natumukolerayo nsonga ziringa nnyo kusinga kukyatugambye sokedde ddala omuntu asaana oluvannyuma lw'okusaba Allah okumuwa okumwebaza yeebanje nnyo okukozesa ebirungi Allah byamuwadde olukozesa lwa ddiini mwatugambidde nti emmoloka ye esaana erabikeko nnyo mu ddalusu esaana erabikeko nnyo ndoza mubodayo givugo olaga wa buli we gikozesa mu byatayagala banga mubuuza wampa byaki ennyingo ey'okubiri bwova ku ekyo ennyingo ey'okubiri tugenda nti esose kukozesa istimalu ni'ma kukozesa Allah byatuwadde mukumugondera ne mukuteeka mu nkola byayo ekyo kiba tukimaliriza ennyingo ey'okubiri oyatule nti ayi Allah nkwebaza ekyengera fulani ekyo nno kijja mukuba nti ogona ibada gy'okulembeza oyi mukosala ekiro nti yakazi n'ebbiri zensadde njala kwebaza Allah kyampa kino ngekyo kyolina ku mutima oba nsadde asakakadde kano kwebaza ku Allah kumpa kino obeko ka ibada ibada gy'okulembeza enyo nga yo yakaseri tunulidde kwebaza Allah tojja kujiya buyiya ula jijje muzatusomesebwa ekyokulabira ko ennaku ekkumi zino zetulimu olyasologa nti ekitufu sizisibangako bukyaŋŋambaawo ne ku Allah gyanzijje abantu bayagga mirimu nze nguyina bantu bayagga baana nze mbayina abantu bakuze batya nze banno bebafunidde emyaka nkaaga gwebifunidde ku asatu alhamdulillah makumi ago omaze bifuna kwekuga nti ku lundi ennaku zino kumi kanzisiiba olusiba lwakwebaza Allah alhamdulillah n'ennyingo endala kwekuba nti omwana adama bakita nisibatu ni'ma ila almunimi ekyengera kize kwagaba ebyengera so sikudda kugamba nti nze gula nina diguli kifula ndi mukujukuju kukoze ebyo byonna nasoma olakyengera kijje ku Allah kitadde mu kusoma kubanga kuba kusoma kusoma kwotu kulabye ngaekyebbe ekyakutuusa ku byoli bwe kuba kusoma sigwosinze kituufu eziba diguli sigwosinze ffe bona bamubuyiza twalwana wala bakusinga okulwana ne batabituuka batabituukako ebyengera Allah yabigaba nisibatu ni'ma ila almunimi ebyengera bize kwagaba ebyengera so si nze nsevinga ndi mukujukuju nkeera nnyo abo tebakira bebakola nedda waliyo abakeera okusinga tebabifunanga waliyo abasevinga okusinga tebabifunanga waliyo abakujukuju tebabifunanga kyogenda okwogera waliyo abakusinga wabula nisibatu ni'ma ila almunimi omuntu okuba n'obukakafu ku ntobo y'omutima gwe nti byonna byendi nga tannasawo nsonga yonna akkiriza nti Allah abimpadde ye Suleiman si gwe watulozeza ku siyatugana qala hadha min fadli rabbi nisibatu ni'ma ila almunimi bino Allah yabimpadde si kitango yadde kitango naye yali mugagga era nga so si gante emaali eno kitango yali musajja muno tiyagamba kitaawe era kalunsambulira wakaaluna ali kweyo epaji awa qala innama utituhu ala ilmi bas innama utituhu ala ilmin indi buno obugagga mubulaba kuyiya kwange fetetutuuza mitwe fetwebaka mbeera bwongo butokota akiri mingi yabisigaza maskini kakati emunafe abuuza butya bwyinza okwebazaamu ebyengera Allah byampadde otwaddeko ennyingo ssatu ennyingo ssatu tujja kuma ku ezo inshallah imamu eneo yokuna kkiriza nje wagifuna Musa alayhi salam wakati mu mitawanaji ava gye byasobedde emisiri ayolekera madiyani yadde yali tamanyi gyalaga ayina embeera we yagonderaganamu qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujirimin
olubirunja labyo zengompa mubutu sigenda kuddamu kuyamba muntu yennako kuonona ne tuyiga muntu omuntu asula okwerekereza amazambi mu mbera ya kwebaza Allah tuko Allah byo nabyo zonkolera mubutu sigenda kuddamu kwenyigira mbwenzi ko Allah yinajyo gaziwa wo bonsingo gaziwa mirwaje awola yinayo Allah janzije Allah gwe singa kugaziwa wawo gori chinta deko na ye nayo tujongere ku nyimbo imamu zatu wadde omuntu okweke kama zambi olweke kalwa kwebaza Allah nsaba lo ekiti batuteke mu baddu mbutufu amen abamwebaza omubuza mbatudde kalorini sheikh watusomesa luli nti omuntu asaze udhuhiya subulu okuleete niya empera Allah zana abamuwadde n'abantu bebafuneko mbuza nekuye yafa chikola nti bwemba nsaze n'omuntu wange gundi yafa afune kumpera Carolina yabuza mbatude Caroline handi mu Uganda Caroline yabira Carolina kakati madamu Caro tumugamba nti empera z'okusala zisogenda ku bantu b'ennyumba yo abalamu nga nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba mu hadithi ya Jabir hadithi ya Aisha radhiyallahu anha mpamvu mune mu wakale yakagamba nti bismillah Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasala kuru ku dhuhiya y'omulundi ogwo yasala nga nyingi buli niba tu reporting lezimu kuru gi yasala yagante ayi Allah nkusaba yanukule dhuhiya eno kuva Muhammad nabe nyumba ye ne umma yonna fina nabanga tusalidde kati wakamu makaga fe omu bwa asala family yonna yingira okay wabula kalunsambulira wali bafu okusalira bafu ezimu kushirike nene kusalira bafu kitufu wallahi ezimu kushirike nene nabbi yaji okulwanyisa sallallahu alaihi wasallam kusalira bafu wabulo kirizibwa okuleta niya abafu bafune ku mperazo so si kubasalira enteyo girabe iyo ekusala buhiya mama wange yafa mu akaguno embuze no giraba embuze nyange nengura embuze zange enu yange ngenda kusala nganze enu ya mama yafa enu ya tate yafa anedda ya mukuru wange nedda tetusali abafu wabulu sabu sabi Allah gwe salire na kino kyo sanze impera Allah ba naam era cha kwegendereza nnyo shwa olubira tusomesa abantu nti enkolagana ya fena abafu ya kwegendereza oserira mangu eyo line ya tauhid eyo ebintu ebi kwalaga ne tauhid ya kwegendereza anti akantu katuno nnyo bwe kati obuvudde damu mulayi obuvudde kulayini naam nsaba lo kiti ba tusasire amin Allah tutasi. Allah. Rahman namala gamba nti if I want to I'm preparing to get married. Masha Allah. But I want to take 5 to 6 months without getting pregnant. And I don't want my husband to know about it. Is there any haram in it? Walu haram munji. Walu haram munjo ganti oyala kufumbirwa ni toyala kuzala sita ayala kuzala ayala chiwe mwa miezi nga mukaga kwetano ngatafunyira ubuto ndoza kasera ka kusoma mwami ono manyite butaba miezi temuli bangu bobe bangu ina maso kati je miezi mukaga acha mwetegereza musoma arabedda lobasa ano kuzala mu oba mumbere mu bendala kasera ka kwesa nyusa kunga abafumbo ukitegede imam kitegede nti tubereko mukwano nchara bafuna rubuto bingi bitatagana awanda wanda fesefa nibira chankala na kuchankala na kati emyezi gino mukaga nzikirizibwa okujewa ngo mukyara nga sikigambye baze sifunira mu rubuto ase nti nedda takirizibwa takirizibwa na katono kubanga mubimu kubigendo byokuwasa no kufumbirwa kufuna dhuria ezadde era yelaini yatekebwawo kufuna ebimu kubigenda byokuwasa no kufumbirwa ebikulu ennyo kuwasoba okufumbirwa mulimu dhuria oluliyo ekyo kimu ekyo nze bwemba sibyaga sagala lwaki tuyagala tuyala kutegana kunonya fees na batawanya tulumenya nedda kubanga mu bigendo byoku niwe tuba tunonya mukyala okakuliza obusatu nabi yatugamba okutunulira sallallahu alaihi wasallam mulimu okuzaala tazawajulu waluda yesu akasoka faru bidhati dini talibati ya dake dini akoku vita zawajulu waluda alwaduda abazazi nga bainu mukwano na wani nsonga lwaki fa inni mukathiru mbikumul umamu yawmal qiyama
nze ngenda okuba n'ennamba ennene mu bagoberezi. Emigaso gy'ezzadde eryo tegikoma ku nze nga gigasa ne nabbi. Kino ndooza ate nzi kantegerebwe nti obwa haramu bwa kino ky'otugamba emigaso gy'omubaka sallallahu alayhi wa sallam bwe gituulidde oti emigaso gya nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Ekirala akali kakugendi ntagala mwami wategeere kekalaga nti ali ku haramu kubanga mwami ajja kunyiga ajja kyankalana n'obufumu buyinza okusazibwamu. Lwaki tyagala mwami ategeere nziramu ekyo kusipesinga abaana sheri ekikiriza naye obutayagala abaana olw'ebizibu by'emmaali ne fiizi kiri haramu kubanga abaana basigu babira fiizi era ne bwoba ovuddewo basobola okusoma maama nogwe nga wasoma bikyoba osanga isimu yakoma mpitu mbulaala kuzala abaana bangi tuwa fiizi ekyogamba nti abaana nze sibagala ba fees ne medico nakibyobantu balwadde omwana wenaku zino wabeeyi simusobola nedda wabula ekyoba space nga kikkirizibwa kuba ni basahaba bakikolanga naye allah natakigaana nabbi natakiziiza sallallahu alaihi wasallam toyanze imam amina abuuza nti how do I perform sujud when I've forgotten something in prayer eddeka mu luganda sujudu ndooza nga alina kyeyerabidde mu swala ekolwa etya sujudu sahawu oluvunama lw'okwerabira wali kulli sahawin sajidatani fasaliha qabla salami wa badaha qawulani buli werabira oluwerabira mu swala ovunama yi nvunama bbiri ziba sujudu bbiri ovunama allahu akbar nosoma ebyawansi nokumawo nootula noddayo novunama nosoma ebyawansi nokumawo notula notula salaamu wabulaza miteeka ebiri waliwo kabula salaamu wa baadaha waliwo nga tulina kutula salaamu nolwoluvanyuma salaamu buli wobanga okendeza muswala mathalan eraka za magaribi ya raka ssatu osaddeko bbiri otudde salaamu bwojjukira nzizemu kusituka weyongeddemu nyumba nyongeddemu weyongeddemu ate nti imamu era nsadde bbiri notula salaamu nyongeddemu salaamu mpulira noddayo kimu endala obaoyongeddemu nze nno mubyentegedde wano ebigambo ebikwata ku swala eno kwongeramu kukendeeza mutuvunamedi tuvuname tutya ekituufu obudde buyinza obutatumala wano kankone katono mpulira bw'obanga okendeza nga badde asala magaribi era kasatu niwerabira tahiyatu eno eyawakati oba okendeeza oyo avunama tanatula salaamu naye ate gwe kyoyogedde ekiky ekifaananyi ate kyakwongerangu oyo amala kutula salaamu naddayo navunama natula salaamu endala aba ayongeddemu salaamu yatadde salaamu wetaayongeddemu naye ate bwogenda okwetegereza ebifaananyi byokwongeramu byebingi mumpi 90% kwongeramu alhamdulillah atuuliriza tulina obwetaavu ffenna okutula wansi eswala eno okugisoma n'okugiddiŋŋananga kuba ekituufu ebigikwatako bigazi ate bingi mukyala janati aga nti I'm asking if I'm reciting a chapter in the Quran nenzijam and I make a mistake should I repeat it or I recite another one bwosoma Quran chapter kiki chapter chapter yesura vasi aya kati waba asumye nakola ensobi yadde mabega atereze nga tanalulunkanira kusoma ndala asooka atereze asooka atereze era Quran alkarimu ekisinga obulungi genda mpola naye ngaotereza waratili lquran tartila mpola mpola soma mpola mpola ngaotereza sooka odde mabega otereze buluma lotereza bino jagenda mumaaso naye waliwo bayitamu muwawa ngaafa bufi kuguka eri juzu afuba kuwunzika juzu ye na bebe baita bakola engudo gadibe gadibe nga alye ekyekikulu ekyo si kyekikulu kusoma kitundutundu kinene naye nga osoma ebifu demabega otereekyekyo alladhina atainahum alkitaba yatilunahu haqa tilawatihi ulaika yuminuna bihi allah bebawa ekitabu quran alkarim bakisoma mu nsoma entuufu era ekibafula okuba nti bakikkiriza alhamdulillah gyokuma okuddingana quran watiridaduhu yazdadu fihi tajamula buli woddingana ekifo ekyo nokisoma nnyo nokiddingana nnyo kyeyongera okutereera alhamdulillah bushira lukwaga buuza haram tukikozesa ku bintu bibi why is it used ku nyumba za allah
Mwachi chikoze siwa kunyumba za Allah. Ngeriwe. Ndwe. Haram. Abiri bibi de bigambe ebyo. Naam. Walu haramu ni haram. Yes. Biri bibi. Era byawukana. Kakati ate bina biyingiregana mu ebiti. Kakati nga sina mtu ala kunyumba za Allah. Kamutu wake musala. Naam. Bwe twataniko kusala, olwo takibira jetu kuba. Eye mizizo. Bajja takibira tuli ihram. Ihram. Takibira ye mizizo. Haramu bye byazizibwa. Haramu je mizizo. Byawukanira ho bitudde haramu cheki? Haram. Haram ne haram. Haramu enjawulo mpulira mwalu wali wawangala na watawanga. Wewe bale. Ye si enjawulo. Ni ate ne kiri ne kiri kujana kiwangala nacho. Okay. Anna idini eno ya kusoma. Subhana alladhi asra bi abdihi laylan min masjidil harami ila al masjidil haram. Ati kiwangu ye? Wallahi suratul Isra. Ngetandika. Kakati ekigambo haram bye bintu byaganiwa mu busilamu oluberera. Naam. Oba oliriddawa, oba olazeewa, oba olazeewa. Ate haram bye byaganiddwa mu kafo wakamu. Ngata kafo akala bikirizibwa. Bwe tuba tugenda okusala n'ogamba nti Allahu akbar takbira yemiki? Yemizizo. Okulya kuba kufuuse kiki? Muziro. Haram. Okunywa kuba kufuuse kiki? Muziro. Haram. Naye ng'okulya kwali kuba ddi haram n'okunywa? Maskini. Okusinzira embeera gy'oyingiddemu kati bifuuse haram. Bina banakuta bwe tuba salam kati emiziki egyo gyagambye gyebayita haram bya mizizo waliyo bye batakolerayo ngeni waffe tubikola. Kati emaka tebalonda. Usange sente ziguda olonde ebanga lyo nova mu kisira kya hijja wonna haramu ye makka haramu ye madina throughout daya tokkirizibwa kusanga kimu teri lunaku lwebakukkiriza la yu obadu shaukaha tumenya butibwayo nti wadde walidde nyama wita ku muti nesukuli nedda nedda obafa abasunna ku ntikko akati ni kamfano ya bulungi nikajja ku muswaki mpa wagula anedda geno nonye mu ife bilala ni ate ni wafe Uganda obi nsenda okupita kati no kamenya ko nogira butiri aganda audit kati ekirete ebife byo kubera nti biri haramu naam kwe kuba nti bya mizizo so si nti biri haramu tugenda nti emizizo biba bintu ebiganiwa mu kiseera oba mu kifo ate nga mu kiseera ekirala oba mu kifo ekirala bikirizibwa ate haram boyo byaganibwa wonna kati omwenge gugwa aganibwa wonna so si haram wonna tulina wotuuka n'ogamba nti kati okusinza kino ekitundu mwe tuli bagukkiriza olina lwekiyita haram muabada ewaffe imu nikash almuharamatu muabada guli abadan abadan alhamdulillah amin ya rabbi alhamdulillah kati enjawulo ekireeta ennyumba eri nti baiti lail haram ennyumba ya allah ey'emizizo eyina emizizo gyayo egitakolebwa mu fobirala mutufu nabanga tebyawukana haram bisi era wokolera haram oba okola haram kati gwe yingire swalo nywe obuli ku haram wokoze omuzizo kati ate oba okoze haram alhamdulillah buli wokola haram oba okola haram tetufu ni wani waffe kati nga mu kabuyonjo ina hurum ina emizizo tuwadde osome Qur'ani mu kabuyonjo chokola okola muzizo then oba okola ne muziki tigwine emizizo totundiramu tulangiramu era bwe bikola oba okola haram oba omenya omuzizo ne gufuuka haram alhamdulillah imam hafidhakallah ayyak tweyanziza amin ono bane olimi oluzungu simanyi kibankola bana warunoza naye tulinda buzibu warunoza kye kirungi which words should I read when slaughtering my goat on this Eid al-Adha and how to distribute it cause I have my family people far away but they are needy should I give it all to my people edwa esimibwa nga tusale ya bulijjo bismillah ate no bismillah liwajib Allahu akbar yali sunna Allahu akbar kye kiri sunna kubanga alaga nti wala taakulu mimma lam yudhkar ismallahi alayhi wa innam lafisi temulyanga ebitasomeddwa ku linnya lya Allah bismillah mnyira kye newenyiza msira mwali ya na uliziganyiza kwenye yaka nti omuju tali ya kisa someddwa ku bismillah oba ngambo za bantu nambungu zeti chijja kitya nati ha bo bakiriza Allah wa Musa yanti aliyahud bwaganti basumadini ya nabi Musa alayhi salam
Kati era sebo kyoto somedde ku bismillah. Talia. Eba bali ku anti abaju bali ku nabi Isa Musa ate abanaswara bali ku Isa alayhi salam. Ninga babula. Ebitufu babisulawo ni bagenda ku byanja nabi Musa batasomesa. Naam kakati. Edwe yo imala bismillah. Allah. Wabule niya ya kile kadabu za niya. Ngawe tukene tingane biwa sole nsolo. Ngaini niya yoku banti ya Isa lide na abantu nyumba ye ni umma yona. Ni yu yu kusaya mbisole sigawa ye mbismillah. Allah akbar. Okugabe nyama Allah ya jigaba. Muhaji. Fa itha wajabat junubuha. Fakulu minha wa atuimu lkania wal mu'tar. Bumba mazo kusaya nsolo. Mutemo gusoka wa mugwe munalia fakulu minha muliyeko naam ogokuri wa at'im mulise alqani'u yaina kana nga ayino bwetavu nita saba ayino bwetavu nga tasaba la yasaluna nasa ilhafi naam ba awensa taganya kusaba mutayetaga naye akuma nsaze nga mwetavu era shek kitinko kubiriza oyiwo mulabanga muyambi mangu mbambi. Asigaze kisa ensaze olayi n'obwetaavu naye ng'akumye ekitiibwa n'atasaba aba alina kuddukirwa mangu era kyola Allah gwakutaakiriza ensaze maskini alqani ate almu'tar aba mwetaavu naye nga yayogera yitakumaza kano kongambye nti oyo tumwanguyire kantumye okuba nti omuntu tumutunuulire gwe kennyini olowooze tuleke kumuli na gati uye wadali wanote ya nyezi. Tia tunyezi na kufire situmanyi na fi. Tafu nye. Era mubimu nabibu ya inanga sallallahu sallama. Ya suma nga bantu na kundwa gata reko mvuko ya ino uzibu. Na mwita nibatula yiri mchi. Atema Allahi imamu yeduwa jainzo kuwa. Akusabi atainzo kutajikuwa. Allah akbar. Sawa uchitwa tugagazuru gagazuru mirundi ebiro kiriza nuru ebyenfuna Allah tufule nsonga kubyetagubya bano bogamba nti atunulira omuntu amuloleze nti mwetavu atekedde okubanga omutima gwe mwanjuru kufunya mukugaba kubanga obukodo bwe nyinyi bwe tukwetutudde kati mbungwe nga tunansaba abantu basinga batudde ku bukodo super audit kati nabi sallallahu alaihi wasallam yasumanga embeera na gati muntu ono ayinza okuba ino kuzibu. Atana imamu, ochokufumitizo kimanyo yetu. Omuntu mtu nulire mbira kuba. Tutulu mu restaurant saba singo obungi oba mu hotel gitulira. Notu nila munonga tumiza katogranga tibanjire mune soup. Oye weta agamale kugama anti ezirie ekifucho. Obosegedde. Kati, tola nga boga anti. Gobo kubo ono wa hotel ya kama. Anti muletele nyama. Oba muletele nkoko. Ne. Abali yao yatumiza katogu. Ngaba bali sevidala naba uzanti byange sinze na yo oda si yange kyazi sebo giyo olonga mbi mikulete alhamdulillah ansaba la to kuloliza abadde naam chikuru nyo kwangwe na kana achikuru kana achechi yee mama lite yachitwa mutaku wabo yali aje nyonyula munso nnya kana kwe kubangu ino bwetavu nga nabo kumalira omulaba nino okuma nota mugamba kana tena yakubirizibwa okuba nti akusome Agenti ni unu ya zoku zika. Inari moke muza yonu. Wacha tudemu yangi. Katune oyu tutumuwa kunyama kuhili. Chiba chitegeza achi. Nti kuhidi tote gana genda kumuzikiti. Imamu wa kumanya jaku weleza. Nye iwa gukele, iwa gutuula. Nye watuwa kumuzikiti kumbalaza zona. Nolu talu njini nebalu gurao. Allah. Bila nekana atuleka. Imamu wa chimanyi tihaji gundi. Walu mfuka gunde ya itagari. Nye ajaku weleza. Inshallah. Ate almotar. Bivaje ni bagutulira abata sirika ate imambo tampa kilo 5 ja kolo lutalo wano yoshimanyi ni nabantu banje kilo bite zimmala nedda kakati enyama yemiteke je 3 fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar bwenezula ndoze kibuzo kyono kyabade kukubanti abantu be family ye netavu oboli yao nga abuza nti esobole gata emiteko jiri bobanga tuina akabuzi imamu kaba katono bobo ina family naam bobo ina family nga native era bayingira omukani awali motor kati olwensonga nti atebulu wa family yo bokoze ibada bibiri sadaqatun wasilatun bobo gasse sadase no gatano luganda bobo yinzo luganda kitegeza nti bano be bayino omukiso ogusooka abantu bo abantu bayino obwetaavu olwa ibada ziri ebbiri
Oga sebat ibada biti. Alhamdulillah. Yeah. Tu yanza nyo imam. Hafidhakallah. Yeah. Agant, is it allowed to pray sunnah prayer with tayammum when I can't find water to get wuzu? Kusala sunna ni tayammumu teshina buzivu atula wajikiriza kufaraba wabanga wajikiriza kufaraba atebutia kusunna teshina buzivu alhamdulillah onaganti shikhi singa mchala wanga numye nyonta yomo kwa anu nechinsukako nengwa muzina uyo mchala na yafu no musango ilache chilina bichia yugira sallallahu salama omwami okubanga yitaze mukyalo ina agana ekiro kyonna bamalika bakolimira mukyalo ono kubanga bamusindikawa mubwenzi ndika muharamu abamusindika kyamuleso ono kwewalaki makubwa gali gali atono jale alazinti ya musindika nechisoka situkubiriza abantu kugenda muharamu lokuba nti ono agali sinsonge kukirizisa sebu sinsonge mukirizisa kyaje tiyekanda gido mwezi mulamba naye kangende mu byangi yali manya ku kiyama Elimi ngo jisoka kuba gwe zini yuka jigenda kuye echo kimwe kyo kubiri haja tayino kimanya olusa haja tyona inzo kuba aganyi ngaji ensonga tayomba ne bayomba ani haji takuba ne bakuba takuriye tingawo mbeera yaganti wakwandi bade wandi bade wabira game tamuteka teka bi watusomisa ko waqaddimu li anfusikum Kanaba ngati haji yafuse nsonga kati ne yekwa sajati gwe kusinja settinga bulishimu imam echajati chimwe imirira nyo eh haji lasukwa mulwadde eh oli abami ngati chimanya nti omchala alwala maskini oba mulwadde oba mulamu yete bimukwata ko ya rabbi asoku ajati akowa oli abami ngati tumubulire iyo nti munakoyi ajati asrufuna stress ibiwabo ibiwabo bawafunye buzibu bafiridwa na chi Yaje haji tumubulire ebyo. Kati ati natikako nokubanga tateekateeka. Neno byo nebyo kati ati byo nabyo omenye. Nzate bino kino kyo sembeza ekyo kikuru. Ekyaki? Nga watese teso mulwadde. Wekange ensongera te zitambudde. Nga watese teso wa stress ate no byo no bimoza ko bwe bali. Ne kati oli tate bili byo nawe bili ati oli kuteekateeka. Obusilamu tebukkiriza. Imam ne bajati bano batugambire ko. Ajja tajja kujja nabanga yakusinga kusente. Kati gwengo liwa wansi nyo siko gamba. Ajula kumara kutuma mirimu. Okubwa ku... Ajana kumunga koye. Nako ze mviri zange. Mviri za mtuwalo kumineta nuko habiri. Kati ato programu zo za kuzanjira mviri ze. Eshamu leto kule mviri checho. Alalike bulungi. Eshamu leto kule mviri kukulabi kabulungi. Imamu. Amalirizenga. Programu yo kukulabi kabulungi erisemanda. Sinyangu. Yasini ataze kuwadde. Mbu nakoze mviri mufana nile bulungi. Oyala kulabikira nyo bulungi. Yasikalo itata wabana. Aha. Chivura baba imam tusabalo echi tiba sasira bachala abakiriza abalungi. Dala eyeunda ngolwe unda rwaba. Fe embera je tumanyi. Ku 10 kuba ko bomu baba biti. Kakati ndozo komye we wange. Awaka aje tukumira wanga jeyo. Ajira ati era gwo mubuza ndi uyorkeddwa kwa hanga nawe kimanyi de dara bulungi ti si bibyo ekitufu kakati ezo nansobi so bi ero busiamu te bukiriza omwami ogenda eri munne nge ensoro maskini ensoro ziba ziri kutale zilya eno nejja nejambalira ne fubutuka olufubutuka neri ne fubutuka Chiri haram. Allah akbar. Chiri haram. Tishikiri zivwa. Watekido kuwa wonga waluo program. Watekiwa mpola. Chiri haram. Mkugenda angi insoro. Waluo kwa nitu insoro. Tazina magizi. Katinafu tupu kwa na nyinga batagayina. Atenga fiyadha tuwa. Allah. Tukakweze isi. Katibyo no umwami ya dagambi. Katima ono ya kilizibu kubita biko lida anze. Awe ya inabiko lida kwe. Wakati urugoye waluo ngoye zigenda mbatali wabe. Atemi. Utunezi zeza wake Ebere riita mune temba kalega mpola you useful zibu zezibe za wake za tata wa bana kakati baba inajaraga nomula wanga agorola bulungi nyo nakwiriza nti ono na inajaraga haneda okwiriza okwewunda kuina kuba kwa wawaka tesheye wundira wabali atenga watugamba nti awaka omukyala kirizwa nokwe kuba kapafyumu
kusaidi ngagi ake kubira mwami we ata abamwe byokwekorako byonna bigwayo ngagenda kuba bali abachara mu nkole yetu kyusemo nabami tuteketeka waka kati omwami oli agambye nti omwami mchala musindise amulemeseza no nagenda mbwenzi asiko kutunulira ebyo ye yasoke tunulira kusokera ddala akuliyetinze wembeera emusobozesa esobozesa munne bamaloji kuliyetinga ebyo nayo na ebyo mukadima ati introduction byonera bifunikira bijja kudda wa for ransom nebino byegambye ono byeyagiraji rero ogenda kugira nga yabiguze nga yasini oba habibu takora kusindize bizimu wa shaje tamanyi to mukazi yabera nechizigo oli ati walo yanga ati nze sesiga na byabbei ono perfume ya mujeri ono gwenne saba bwenti nitaliza mungulira Aba mitwetelezi. Nisaba lowechiti watu kwe kuwa mtoch. Amin. Kuwa makagala. Waliwa odi yetambula. Mchala alaja na. Webu ungereza. Hei. Hei. Haa. Webu ungereza. Mbashekhe Abakari Nsanja. Mungu watu sase na yaba sase. Kufange dozi nari uri ya ni kuyama. Mtima kwa nguwa tukugu. Wano jirita atu uka. Nyupa mune ya mkula chi ya rabi. Allahu akbar. Muna ino kweteleze nyo. Kufanga leko mchalo ya liyaza manjizu wa nyo. Maskenyo. Ato minundi mingi ali azamanya abogo nitubanga fetu amulonda abami fenna nane baseka te basajja tumbulira basajja buka yali musajja so si basajja kitufu sabalo kiti batu okwetereza saidi zombi ya rabbi amen ona ganti assalamu alaykum bane abayizi buke bankola no luzungu tibange babo bayizi nam my question is there any difference between nikah of a girl who has never been married and a divorced woman? What steps need to be done for a divorced woman wanting to marry a second husband? Waliwo enjawulo kati wa nikah y'omukyala atafumbirwanga katalabanga ku musajja newe okuwowebwa kw'omukyala yafumbirwako n'avaayo Ono yafumbirwa kunavayo makubo kigayitamu kuddamu kufumbirwa obo mukolo gw'entegeka yagwo. Tewali njawulo emikolo gye egimu akawukanamu katono nnyo nabi yagamba sallallahu alayhi wasallam nti albikiru tustadhanu wathayibu tustamaru. Albikiru tustadhanu. Athayibu. Naam. Athayibu yafumbirwako. Ye oyo. Abuziwa aulite kumbuza kutia imam tustadhanu albikru athayibu tustadhanu walbikru tustamaru oni yafumbirwako awiba buwiba mukisa kwesalirawo kanzi nginda ne sekiti wange atono atafumbirwangako ye abuziwa imam tuina wenja wakati watafumbirwangako nemberera Atafumbira wangakone chi? Nembelela. Atafumbira wangakone yena vila mbelela. Musharia. Eh? Atafumbira wangakone. Ngatiba kuhu wangakone muluo ula sharia. Eh? Fitumbala nti hali bikirun. Ebisi kadu ya manyi? Ebisi bitu kwa takofi. Kwa ngati tushimanyi. Ana wata nti hali bikirun. Ngatafumbira wangakone. Iii. Fitumbala nti achari. Kakate enja ulo yeri mukantu wako. Na. Oni yali afumbidwa wako. Yesalila wako. Laganti nze wami musimi. Atuli atafumbirwa ngako ye abakadde benzo muyambako. Tetumubuza nti jali yo mwa na bibamubuza nti wa kaifa idhnuha. Tumubuza tutyo lukusa tutegeeta nti sukutu ha. Kasitasirika. Jali ya imamu cheyo no musimi. Kasitasirika. Nonya tugende maso. Kati okugana kwe kuna kuba kutya ko chentegedde nti okusirika kwa bakirize abasi bwagana yogera nyedda nibo asirika erwensonyi zabachalina kati ebisigadde bifanagana ebisigadde abantu bagenye bibwula bwula chentegedde imamu katono nnyo ku nsonga y'omwana ono asirise tukuzaga na bafenga bayinensa imamu bali ruddawo lwali wa no yimubuza Ainzo kukulia niyo tamanyi. Ainzo mtima guwangi. Guwafada. Nogo nsalo musayi. Guika isi moyo. Mwlembe guna insa zangu. Guwasaze wako tegelera. Dirisa ze. Omumusi imide. Achikuwa tuliri. Omwana ainzo kuta kusualiza mbantu wenye. I'm not searching. Hey.
kumyaka eyo yenyine agate kya kitanonya tafumirwangako tanonya soka gwe kitawo mulabange kitufu kiri nti emyaka jejo nake nakweka ndagira kati ekikure nyo kiri awo ufumbo bwabwe bombiriri bwisigala bwebumu mahari kugenda mbakadde bashekh baba wowe niye njawule elimu mu buntu obo okay funa mukiriza ne mukusima awa ukanibisigadde bifanagana era bambagana ne babiwula no msango omwala ajye yepangisiza afunye omuvuka bagenze baseka baba wowe kichinze nafumbirwa ko dasi nzibakinzira mbazadde okay ochayi nokuddayo mbazadde tewali wobanga kwatukana bangatanya nakuddayo ati tulirina wakati olufumbiro lwa musanvu anti Allah yashimenye ntifanke ho hona bi idhni ahli hin imam olufumbiro lwa musanvu niwe ngaziba nyingi ezo nazati si kirungi najo si kirungi ekyo amali ya musanvu gagira muri ya musanvu a si kirungi ibimu kubitende byabanadini ebitufu abatufu kuwasa kufunga kuwasa wasabuka yo mutufu oli mujjawa sala ateke mbatufu amina ya rabbi ne wadde kwa musanvu adeeka unamwasa afunolukusa kuva mbantu be okay afunolukusa kuva mbantu alhamdulillah oluzungu banemba ngambira kubayizibo naye kuruno kangu bagambi kandwe wogo bayizibo ono mvubuke yeyo che masaka juzao yaine ensongeza mu letera okole ekikolwa ekyo oyo naye agenda kuvunanwa nga bwe tulera nti omuntu eyese aine zambi dene masoga Allah okwetta kibi ngato naine ensonga ye ati ani atayina bulimo bayinera ni bana balabo naba bayina Allah ganti wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima tikakutanda ngane wejjo wetta Allah msasizi jodi ekyo kikula kya bulabe ekyo okwetta kabonero kabantu bamuliro okwetta kabonero kabantu bamuliro Allahu akbar hey. Yemsaje ya yali omulunje nnyo mukulwana olutalo biwunu nebijja bimuyitirirako neyisamu ekyambe nabinaga mbatya sallallahu alaihi wasallam nabiyaga ma sallallahu alaihi wasallam fi maana alhadith naam nje ishi ni chefu mita ne kuya omulunje nnyo bagenda omwongera kyenyini paka mulito Allahu akbar wakati mu lutalo mulimugulyo gwe beigo yakola atugantila tatamani naul maut wallahi tikakutanda nga niwe gomba tutukanga kumbera yonna kwegomba kufa noroza kukweta choroza kochi manjola goma nyiyo watelezeza Allahu akbar wadde bintu bikalubye bitya toroza nga kukweta wabula musura timariyam naam wakuntu nasiya mansiya ya laitani mitu kabila wakuntu nasiya mansiya omuntu wakiriziwa okwegomba okuba nti afaabe mu nsi muno mazambi ngalaba nti wasigalawo ayinza okusubya niteyetteera wabula asabusabye Allah bweraba nga gyendaga mu maaso nja kuva ku swala zange ttaano nzija muntwale akukizibwa naye nti ebizibu byensi naye era sitiro batewese obaosabye obusabi kiri haramu okwegomba okufa oba okwagala okwetta olw'ebizibu by'eddunia obwavu sina renti sina chakulia kiri haramu okulya muli nti singa mfanenga olw'ebizibu by'eddunia kubanga eddunia kitegeeza ebyo ku Allah kugezesa n'ebyo kati ate bigezo ate bigezo bitidde kitegeeza nti bitaba oba tulina dunia ngoli muno musinga tulina bigezo bichike ekyo oba tulina makulu Allahu akbar yeye nze nokuwomera ntesobola iyo nokola kati okola zaki Allah. Kati okwetta kabonero kabi nnyo wadde olaba nti yalina ensonga ntono eyo mu byentegedde imamu lindako nam pishipishi si etewe pishi oyo yakumakumuliro pishipishi yali yajja nayo mu dunia agenda nayo kati byotajja nabyo lwaki bikumala mu atenga tegera agenda nabyo yagisanga ku dunia era kwagenda ati yagenda nayo Ni bani girese mu rumbe nga bamutadde wali ne pichi. Era oluvani ono bya kikode ne bagita. Nakati anana akivuga ati. Wabula nabali wobonna bonna. Nga yeyocha. Sharia lwa kuba batu gano okwocha baina kutibwa. Bonna baliwo ne batamulemesa. Imam. Betuta se tubajjamu amaaso. La ilaha illallah. Betuta se bajjibwamu amaaso. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mukisa yenga ye amiru umma yu yabira amiru umma khalifa wakuna bamulitira abantu basatu ne mayiti mungu bibana abantu basatu ne mayiti mungu bantu bana bantu baba kushalo kirala ni baje ne mayiti abwe ne aga nti ono mayiti omulaba nti ono mufu nti
yadai nubutakanya nono omu kubalamu kubalamu onata niko mugoba naduka kakati onumulabo na imide wano na kwatwe nomufu onamuga nti nto musajja ajja ine kisayira kunzika sijakuta na munyweza olibo yaze namufumita kalato ono yadala byonna byabadonga wali kati mayiti yino ono yafumise ono yakutte ono yadalaba ulile ndamula mpulira yalimbi nyo yafumise tugenda mufumita niyage afe yakutte munne namulemesa okwerwana kaduke tugenda musima mpaka lwalifa mayisa yasemba yewunyisa yaliwo ngenda mujja mu amaaso la hawla wala quwwata tega mugasa illa billah ulabo tiyo bagabate gata sizabu na mwa muntu gavem ne bamugamba mu koti nti ali amiri mu'minina ono ngate atabibadde na mugo sinzo okwe kibonereza kwanga ono gwagenda osiba mukomera ngakaba kafuze katuna kabonerezo na masoge mwengali na bulichungo cha chini genda kwirya kaunga na bigaya yakutte ono ngago sinzo okwe kibonereza ekine atabibadde mu ti amasoge tega mugasa yagajjamu na ila samara ayuna Allah yaga kulamu kati okusinda kunamuleyo bwe tujireta mu mbere bonna bali wongo yoyo yoyo cha tukakasa bulunyi nyonti bonna tubaje mu maso alhamdulillah bitwa tugenze mu shadija usilamu bwa kusoma ati wallahi usilamu bujjo kati no ali yo rabi Allah nubamubuza eh bashaba bali bachali bisere byo ti namula Yesu se shazera yini kigenze wala kikolo kya bukambwe nyo nabaganda liwo sallallahu alaihi wasallam wa ayyanti inma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqatalu naliwoni mulabanga nabbi sallallahu alaihi wasallam nalageni bajemwa maso lawrani yin na ilaha 12 na abantu 12 ne bajemwa maso Allah kumusango bali bakoze nabasalize kyakibonerezo kati nzenze je muno omunno atyo yaje mu 12 mubade mutendanze sebe chuze kitatu alhamdulillah amina sabalo wechite bedini natuwe okujitegera noku kiriza nti omutonzi wa fia tutegera okusinga bwetu ayi musote maida ya imma ida ina Sheikh, how many rakat do women pray while at home? Me, I pray 4 raka sunnah, then 4 raka followed by 2. Am I correct? Sitagide muneki kati atoluzo guansetting daba siba yizi ah oluzungu luleke tulina buzibu eh ayogera ku rakanya za haki za sunna iza sunna ruwa tulina sunna nyingi duha obasi layiri, obasi zoka swala za ruvanya marwa dhuhuri oba damu kuchibuza tulabe how many rakat do women pray while at home? Me, I pray 4 raka sunna, then 4 raka followed by 2. Am I correct? Kati basi kiza zidiyo munana, wogatake, zidiyo nyane nya munana, wogatake bili, za kumi. Wazi kati bili, zutazi tekuru. Echibuzo tuja, ani abuza? Janat. Tuja Musa wa sister wafe Janat, ademo echibuzo che, tetutege dela ka. Imam, kakati ngu echibuzo wajo kuchidamu, erake za sunuru na kuziringa mmekera zeziruwa. Za suna, emisana ya uchiru. Eze swala, waliwezi gobele de swala. Nezi soka ngi kabliya ni badia hizo zili 12 suna ni rawatib zitwa suna ni rawatibu zili 10 nezi ndo za zetu zezita wanyono za dhuha zo jatugamba zili nga 8 ne sala ya zira kabiri nga potola salam mu budde bwa kakati babayogera za suna ni rawatibu naam omukama afi sallallahu alaihi wasallam zili tuganti bo zisala Allah kuzimbira olubiri mujana naam olwo kiba kitegeza nti ajja kusalira kabiri kusubuhi before subuhi yes ma'am qabliya ate ku dhuhuri asali nya before dhuhuri ezi babili mukaga eh naam bamala dhuhuri ate ko 2 ugo 8 kati ku magharibi ngewedde ate ko 2 ezo 10 ne isha ngewedde ate ko 2 ze 12 niya tagambye nyanya nagweza ko 2 kati oba kanso kente present zino na zaba dazi manyi nindo zanga subira nti abachara bayina yeza bwe awaka zino zoyogedde ku basajja n'abakyala za saidi zonna imam tusaba lwe ekitiba tufu kuba bannaddiini ebbanga lyonna eswala za sunna zino kusaidi y'abakyala abasinga tuli banafu lwaki ki ekinafuya we wunye nno ng'atoledde atembera gy'alimu awaka eri conducive ekyobudde embeera ebanzikakkamu
talina mpakusa talina bakasoma nti anaba asala bamugongo ne aja tichusa munsala lika kutukira kulaka nyaza dhuri so kayusu niraka zonya chemanyize sija kujja mbulamu atena dalamu na kuzino dilo si satu esep sunna yawo na imamu ya bei temanyi sunna munna kuzidi ewe chiri nisama lwe chiti watu kweru anako nga tuchaina waka kisa sema kula Abdullah yadeya gambi Abdul ndi hafidhu mbade njavala kukasente nensala honta ndiko kukula Qur'ani tenziru keko kubanga njiwo budde butono mbade nsaba kumpa bulamu Al-Hafidh tuwe soko ino kubaza Allah okuwa echovu gaga mudunia mno Qur'an echitagambika echovu gaga mudunia na akhira echovu gaga echivira mga bugaga wacho bukula mudunia niwa niku akhira abantu abasinga balulunka ndanyo ebyobugagga ngobugagga obukula mu dunia mukka obugagga obukula mu dunia bukka wesi wa mulembe kiri awo niyo ekyo ina kya bugagga fi dunia wal akhirah sallallahu alaihi wa sallam rabbi ekyo kubiri ani yamuganti bokwata Qur'an tokola eh oyino kulira ddala atani ana kulabirira ojo tusabirize bokwata Qur'an kitegeza nti musomi wa Qur'an ngasabiriza omwa mulabagwa wino gendo okufuna emirimo okole weyimirizewo gule kanzu empya ne ngato wino kola kati uganti wote Qur'an ojiwo budde butono kiba kitegeza tumanyi ku balancinga budde eso kati uluza anti abantu sokaba balongofu babiranga kubya dini byoka imamu dhahabi yali atunda gold kichi mutumisa dhahabi iwamma adhabu yali atunda gold iranga amanyi fake yali saja musubuzi omulungu nga bamuletira gold Golodi na mkwata gano fake. Ule experience ya liyamu mazimu. Nga kwata kumu kwata gano tono mtufu no mfu. Nina shekhi wangenuza imamu dhahabi wa fake. Aluwa. Kutisira chino. Ha. Seka Abu Najib. Hey. Halimbiro mbe yu. Olide. Allah. Walwe gweta vamitanga dhakuani samani zayat. Nga. Ili manyuwa hadith. Hafidhul Qur'an. Na chinkumu hadith. Nyinga atunda. Kafuru. Hey. Atunda. Muzigo ni buto samani samno muzigo zayati zait ni buto ni mamutumako ni mamukazako dhakuani samani zayati imam al-Sheikh Albani ya imakanika wa saa wazino makanika Nasruddin al-Albani nga kanika saa bakasuma wate bali uu na jeo evitabo na imu manyichigu uizo kujayo nga jeo ya kairanga agenda nunye mirimu riziki angere monsa uyo agenda nunye mirimu abalansige budewe ate budde abongere Qur'an so siganti akendeze tulo akendeze tulo msumi wa ilimu isawa tano zimu maloku mu 24 hours yewa kamu 5 hours zimu maloku umu zimu mala alhamdulillah ndala zonna ziganyiru imu so siganti era omulanga kuna kugendele iba abawali mbona nonya kalimo nonya kalimo nange imamu imamu wawa uwo muzikiti gwe kuti watu yo inofirira dane milimo ji kati twamaze subuhi wakati wa subuhi ne dhuhuri agenda kuba akola ji agindi abiko byakola kitufu Allah otugamba nti we subhanallah le aye gambe tia inna laka fi nahari sabhan tawila naam inna laka fi nahari sabhan tawila suratul muzammil obudde bw'emisana nakuwa free time mpamvu onyeriziki obudde bw'emisana nakuwa free time tunulira wakati wa subuhi ne dhuhuri awo ona yakuwawo faidha qudiyati salatu fantashiru fil ard buli wamo le sala kwegamba ko abitagu min fadlillah akbar bumala dhuhuri ku asli na huwa wamvu kununya riziki Nze mbani manyiti imamu. Baba mpoba imamu kumuzikiti. Kuchare wa fomamu tauni wetu kolida. Mbani nabale merako wa nsasuli. Haa nida. Gubirumu ni mguhangi. Nida. Betuwa tusawode chiko la fenga fe. Fabio hawa neema. Nesi kutweka kuninga. Mumpa. Kutupi ninga. Nankani, nankani. Msala kwa ingurua. Agenda. Sigu waka soko kata Qur'ani. Mutabani. Bonna bali bazikutte bali bakozi ba mirimu balaba wesi alimu sasa ayo kyabyuma nabi kuba ate bwa kulumbu raja gwa Qur'an na yani ata Qur'an simumany nabi Daud alayhi salam wa alanna lahu alhadid Allah yamugondeze ebyuma ngo ekyuma kiwetanga abana baweta engano ya chapati wa byamusanga ngeri mu Qur'an iza alhamdulillah wadhkuru abidana Daud dhal aidi innahu awwab Yali musajja wa manyi ekitufu imamu obulambuno omwogezo omuyaga nti bulinga kinyonyi
kibane okutambula ebiwawo kiro biri ebi bibiri twakiro kyeddiini n'ekyedduniya kati abasinga bwe twafaayo ku kiwawatiro kyeddiini ate ekyedduniya tetwakitunuulire ekinyonyi tekisobola kutambula eddiini tejja kutambula era n'obulamu butu obulamu butu gwotanyeeko kuva ku kiwawatiro kimu kati ate abamu bwe bagenda ku kiwawatiro kyedduniya ate ekyeddiini nekifa era obulamu ne bugwo ekinyonyi ebiwawatiro ekimu okufunako injali tekisobola kubuuka pina kuba 50-50 kakati twetaaga 50-50 eyo fenna saidi zombi okukwata Quran tekitegeeza butakola ekiwatiro kimu kaatsekasudais nam judge bas mulamuzi mulambo oyo gwolaba baleeta emisango naasala naabuuliriza kino bamankani bano akaseera akamala nga tali mimbali n'amala emirwa gyaje asaako gawuniye agenda mu kooti kakati tetuleete kiro tuweddeyo bannaani kati ffe byaffe bino tubisoma kwani tetubisoma busomi tuliokuva ku subuhi notereza obudomola awo obudomola bwaki bwabuzu igogendo gifuna bali banaafuna bajja kwetereza alhamdulillah nsaba lwa ekitibwa atuwa mitima emikakalukanyi kubanga newa ekitibwa sallallahu alaihi wasallama naye entandikwa y'obulamu bwe bannange emyaka nga 20 nga atoba yasooka n'alunda yava mukuno nagenda mubyobusubuzinayingira obusubuzi agenda okufuna ebyokukola daawa alitayaringa addemu bya daawa nga yakola dda sente ze weewuunya masidi ye madina weetudde awagaza awayagulawo na sente ze eka zoba ziri meka imamu kyalo Allahu akbar yagula kyalo kiramba kuliko n'abatuuze otunulira oluggi oluli mumaaso wano kuno neeri owekitiba sallallahu alaihi wasallama yagula kyalo kiramba la ilaha illallah sente ze tebasonda Allahu akbar tibannange tugenda twagala kusonda wano tugula omuziki tibannange mulete tebasonda buli yali agenzeeko e madiina otunulira obwagagavu bwa masidi eyo n'oluggya lwayo olugoberera yagulawo ku sente ze sallallahu alaihi wasallam yazikula mu buvubuka ate tetuzanyira emyaka gy'ekivubuka y'emyaka egy'okukola nefe no kimanyi nti bwe tubaako n'obwetaavu ku muzikiti tusobola seeza amasanyalaze amplifaya n'ebirala si kyangu imamu kwata ate ye talina atakwatibwa talina kati oli bwaba yawaayo ogutaka ekyalo ekiramba ndoza kyakuyiga kuffe no nti omuwalimu gwe wandisose okuyaayanira ennyo empeera zino zoyagaliza banno microfoni zifudde zigule alhamdulillah imamu zitugulire oziteekeko ffe tusaalebazine newewunye bwe yandigambye abubakari ne osumani mulete sente tugule wano bandiganyi nga wali wayinza okusikakiramu bandiresi nezifika nawo naye yagulawo bwogukukola nsaba lawo kitiba bitubalansingire yarabbi saidi zombi oluzungu bayizi baimamu simanyi kyemwamberedde omwami wasa omusomesa agamba nti a brother of mine is working in UAE but he's complaining about poor working condition including delayed salaries working overtime etc can he run away from his sponsor to another sponsor waliwo buli azamaanya mu kukola kuba nti bamukozesa nnyo musala mutono ate gukeerewa obuli azamaanya ekisookera ddala alina okwekubira endulumu bakamaabe nti wano waliwo buli azamaanya nga tena kugenda ku seegi yakudduka ekyokubiri asabye Allah amukyusise embeera ekyokusatu sinza mumusemba kudduka kukyusa kubanga era nenja nakyusa bayinza okuba nayo nga ate wabi n'okusinga gyavudde tumukwiza bugumiikiriza naye nga bamuli azamaanya ekyo kyonyini kyebamukola bamuli azamaanya kyera kiri haramu okuli azamaanya omukozi naye sinza mumusemba kudduka kubuukabuuka ku saponsa we kyensuubidde nti yeyakola ku nteekateeka z'okujja kwe byonna n'abisasula allah ono okumutuusa eri yayisizako bisaponsa kati ndowooza imaamu emirundi mingi abakozi tulina bye tutatunuulira omukozi omusala mutono ono ye byoyogedde nzikiriziganya naawe kati njagala okutakulirwa ku mbeera ku bakozi abasigadde tutunuulira nnyo ensasula yaffe batusasudde batya batusasudde ddi ne tutatunuulira nnyo nkola yaffe nga nayo mbofu waliwo enkola y'emirimu nga mu butuufu tesikiriza kusasula mu budde oba kukwongeza musaala kati faayo nnyo oyinza okuba nga naawe olina by'oli azaamaanya nebireetera n'oli okumusula mu buli azaamaanyi
Eminundi mingi omukozi omulungi imam enkola yetero okwogerera ewa mukamawe. Kigambo kyo kitufu. Mukama ne bwaba takirabye at least abantu abajjawo obuze kata omwana ono wamujjawa. Olaba nga bamuzuku songa nti kitegeeza Isimono. Mukozi. Mukozi. Mm. So ndoza tukutekewe mbele nizo tuongeze so musala. Insha Allah. Barakallahu fikum. Wafika barakallahu. Amin. Umuchala Halima Chiberu. What if I fast 3 days and then I see my periods? Then finish when 10 days are still going on. Am I allowed to just continue or I don't? Nako kumiuntu kubirizo zisiba. Mwetuli lero sato. Asibye ku sato zisoka nnya. Nagena munsonga zaabwe. Nava yonge naku zino 10 zikyaliko. Ezina gwako. Atandikire waliwe yakoma agene maso nokusiba ezisigaddeyo obata tatawana. Siteeka okusiba zonna 10. Okay. Ekyo kimu ekyokubiri. Imu kituddiremu. Siteeka okusiba zonna 10. Kyache yagalire. Kyache yagalire. Nah. Ekyo kimu ekyokubiri. Wabanga afunye embeera bwetyo n'alyamu n'addamu nabanga afunye omukisa nava mu periodi zenge nako zikyaliko n'ayagala okusiiba tirya mugaana kusiiba zibulayo okuvaitajja kuliwa ataliwa ataliwa ezo amale asiiba zibali zisigaddeyo zokka si tteeka nti olina siiba 10 zonna zakyeyagalire oba oyagaddeko 3 oba 2 oba 1 oba 8 ne 10 teziwera ziba 9 kubanga olwe 10 lwa lwayidi ekibazo oru kumima wano wetusoko kusiba ko tumale kusala tukomewo okusi kusiba iyo sunna busunna ogena kusala yidi abuhanga tunalya kantu so si si kusiba kubanga ibitendo byo kusiba tivayo bidaga wiki mwiki tewali tewali alhamdulillah amina onagama nti sheikh wano wempanga lira tewali wa masjidi yo nanti nawulira ngabazina ne manya nti swala ewedde nsobola okulagira gwe na wadde nsolo yange okujinsalirako atenga nange simanyi kusoma Qur'an nsobolo ekibuzo kyono ridi okusala ebisolo bazina ditusala ebisolo mamala kwazi twachi tuondese bamala kwazi na gwe wamme no musala ebisolo njagala okitagulula mu demoso soko demoso somira ekibuzo yawo ne byono ne asi byono neka wekani nye bintu ne kanze mu kubantu bamala kwazi nali okasala ebisolo ye ebintu ebyono ne se bikolera ni si byono neka kakati ndoza chabuza tu okusala kutekwa kuba ongo kusala kuwedde okusala okusala kumala kugwa ne tuloka tuingira mu kusala se wanu mumbera kumwe tuli abatagenda kusala tusale di benda bandoza cha inzo ekibuzo kyecho yalaga naye okubuza anti yali abadde ko di kuyidi na uliyanga bazina ya dokimiswala wa dokimiswala wabula kyentegeddemu takibira zinzo baita anti Allahu akbaru Allahu akbaru Allah yali kaza gamba liza ito kwa zina okay kakati olokuwa anti yidi ze nga sugina kusala yidi mu bifo tusaliramu kiba kitegeeza kinti omwana damu amanyi obudde wetusaliramu yidi bulijjo waba kozesa okay bulijjo yidi ya adha amanyi obudde wetugisaliramu bwe buggwako ng'osala ensolo yo okay. Imam ennamula y'ensala ya yidi eno tugitwale ku nnamulala ya yidi eringa bwe twasalira waka ekyekimu waliwo essula ez'enjawulo era tewali essula za yidi ensala y'emu ya duha idil adha ne idil fitri ensala yemu esulo inzo zitujukiza mu imam ine esulo ze watuga madze zandi sinze kwa oyo azimanyi kakati esulo te aala ne rashia ku aba tunotuno esulo okusoma ni uwa banga ogaziyemu esulo te qaf ni kamar zani wade zisoma wabanga kwa ba Allah bawade kukuru magazi ye muko ni basi tula muko kubigere abavubu kabi na kuzimbaba ita wakura mundozi etu Allah tusemble kubigere muko Allahumma amina ya Rabbi amin. Allahumma amin imam hafidhaka Allah wa iyakum if I buy my udhuhiya goat 1 week to the Eid and it gets sick 3 days to Eid can I slaughter it on Eid if sickness resists baba is my udhiya obanyina gura ndala as my udhiya bo abantu bakule bantu banji bafuna ensolo yokusala kuvuhiya nefuna obuzibu
ngabajesi bajiteeka aho obuzibune bujja bujikubira aho olusi nenda bijaje badera bidirwa mu kufamu ewalo ngate sike kimu bwe kibanga nabiyagano kusala sallallahu alaihi wasallam kusala almaridhu nga bulwadde bwe bulabika nnyongo bulengerera eri ndiaga nti kito kisolo kirwadde naki bwe kabanga katini sojisala hadithi ali radhiyallahu amarna rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nastashrifa yatulagira nabi sallallahu alaihi wasallam okusoko kwetulola ensolo gyonna okusala ku dhuhiya ojekebejje ojikebere wano ne wali wano ne wali bulangirika ebintu ebitali birungi nzibe yatulu ndwadde nema tusala mabitusomesa ku twabita bako naye kati webanga obuzibe bufunidde mu process awo nga tulabise nnyo bubi tusolo gisala naye webanga atirabise ndoza kisinzira imamu ne kubyenfuna byaffe ekyo kimu ne kubukiriza bwaffe mu Allah enda tomusajja ayinza okubanga mugagga ddala nga kusaidi bwatunulira ensolo alina obusobozi obugula endala ne bwe zibeera 20 enendwadde lwadde eyeyeeyo ezibwe y'okufaamu ejjanjabi bwe tuleete endala esalwe kino imamu kyayogedde kiri ku ffe bakadongo kamu tusaba llo ekitiibwa atugaziyiza embyenfuna ya Rabbi. Amin, Rabbi. Embeera tutunulira ensolo bw'efaanana nga imamu bwatunyonyodde naye gw'alina ku ssente bw'ojja kwengeramu ekyo eyeveewo baleeta ati ensolo ennungi omuntu gy'alagira na bulagizina tumugijjo omuneetera endala alhamdulillah alhamdulillah ono abuuza nti sheikh eswala za sunna waliyo eyekyama oba all in loud oba zonna za lwatu zonna gye ziri ez'olwatu n'ez'ekyama kati talawiya ya sunna naye ya lwatu layiri ya sunna ya lwatu duha ya sunna ya kasirise kabliya baadiya zonna gye ziri saidi zonna alhamdulillah amin. Bwe ntandika okusaala eswala yange nga ndi mulamu bulungi era ng'ebyungo byange biramu ddala then bwe ntuuka ku sujudu ne nteeka ekyenyi kyange ku ttaka nga nkoma mu bbanga eswala yange yebeera ntuufu kiki kino aleka mulamu naye tatuukiza biyungo muhaditha ibuni abbas radiyallahu anhu nafuna kirwadde mu kiseera kyo ntayogedde ku kirwadde ili kituufu takyogedde naye nabi yatugaa nti umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumi aljabha wa ashara ila anfihi walyadaini warukbataini wa atrafu lqadamaini rawahu lbukhari wa muslim hadithi ya ibnu abbas radiyallahu anhu nabi yatugamba allah yandagira nvuname ku biyungo musanvu kibaite okuvunama assujud kikolebwa ebiyungo musanvu nasunga ku nyindo ye wano ne wano ekyo kiyungo kimu kikola ekyenyi biri bibiri n'ennyindo yaakwo bw'oteekako ekyenyi kyokka ennyindo ng'eri bbali ekyo kiyungo kyonna kiba kifudde tekibalibwa ekiyungo kiba kifu kino ekiyungo kimu ekyenyi n'ennyindo ekyo kiyungo kimu ekibatu kino bibiri kino bisatu amavivi bina evivi bino naye bino bitaano kino ekigere eri wansi mukaaga kino musanvu ekyo kyeta sujudu kati naye waba nga afunye ekirwadde nga tasobola kutuusa kyenyi ku ttaka nga afunye ekirwadde oyo ate aba eswala eba ntuufu naye waba ali malala eswala eba nfumu hafidhaka llah imam wajazakallahu khair amin ya rabbi. Omuntu bw'amisinga okusiiba ennaku zino 10 akkirizibwa okuziriwa nedda akadde kazo kaweddeko bwabanga badde musibi waazo bulijjo allah jamuwa empeera bwabanga ddi musibi waazo bulijjo allah jamuwa empeera wekiba si kyo taddamu kuzisiiba taziriwa nga tadde musibi waazo nezimuyitako era netaliwa bona n'omusibi waazo taziriwa bamuwa bwimpeera ate atali musibi waazo talina kyafuna azireke ibada ya sunna yise ekiseera kyayo gireveeko alhamdulillah amin ya rabbi ndoza gwe neyitakateekwa kubanga ayina ensonga aleke kusubirira mu kuziriwa ezo tetuziriwa alhamdulillah amin bubaka kiimamu nga tuwunzika biidhinihi tabaraka wataala nebaza allah kyatuwadde obuwangaazi n'okuba nga tukuliza ebigambo bino oba olyawo binatugasa ekyokubiri nebaza Thuraya Zila Media omulimu guno okujja irimu mu mizikiti negiteeka ku kompyuta zaffe era ku mulembe guno gwe twogererako simanyi bwe ojja kugamba nti ebigambo tebyantuukako
nga biyingira simu yo nga togenderedde ogenda ku wifi ogenda ogira bwoti ngolaba seka kiti olaba seka bosa seka marusidiki ndawula bani olaba yise mu simu yo onyiga play wali sesikata sinzira miti yana ee ni atuke bungereza aha kati nimba nga ntwala omukisa guno kwebaza timu eyo era nga njikuutira nti eshaji Allah tabaraka watalo jisitula yajisitula mukuweleza dini yo wana atane kama malalala ajajiteka kutaka then ni nebaza nawe gwe kinyinyi atulaba okuwanga yo obudde tulina abayizi bafa abolulango nga ye wedde bambuuza nga tukebera kunaka nti tubalaba kati ngola yo tufunyemu technical problem nitukerewamu naye nga message zetufunako obufunyi wano neri alhamdulillah ngabaga nti namazani itage California mukwano Kagame South Africa Brad alhamdulillah tubaza Allah then obaka bwensibirira omoyo gwange n'ogugwo nti ebigambo bya Allah tubisemberere tubere kumpi nyone ebigambo bya Allah Quran jo kumyokubiwa okumpi jo kumokwira omugezi yeyongera lokubangula obamubangufu nnyo jo kumyokusemberere Quran kusoma kuwuliriza kukwata obongo babusaza nnyo ate jo kumujibere wala nintegeereza wala alhamdulillah obaka bwensigirira tenza nyo barakallahu fika wa hafizakallah wa ra'ak tetuja kusinga kao insha Allah tabarak wa taala subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun mawije nensonga ji alhamdulillah rabbil alamin ajikuwe Abdulrahman mawije ndaba aina sayini wano jatu kolira ni yetuwe wadu gamba ji tiwali buzivu kulukuna yaumu arafa tosubwa omusomo thura ya gwegendo kutegekira baguse dialogo yaba walimu insha Allah gukiki gobo do smuru zungu sina soma kuri ngu twate tunaka tukaka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh